السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنا في منار رمس الزنيو مجوالي جوناج مكوزي وروالي رو نسابيتي يوناج ركو يوم بيغا أما نيازي حبي سمكورا بيرا بودبونو تنو كدو في الشيخ يبتحي يوشنوي مبروغام يفين بوزي مقرآن سوى الشيخ نكواني لزا كان كسوا بوزي كوات رابا مينابا نفي أبرابي بول تيم بنوريمي بسلام تي في atenga mugubeyani program embozi mu Qur'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yimkada fa shaykh tahiyatu nabi kubada janna jokoze. Nabi Musa alayhi salatu wa salam. Yomukwa nabi ba mungu ndoza abayita mbigeze binji. Min uli al-azm. Kubanga bulabe no okuva mu kuzalibwa agenze ba farao. Agenda okutaasa omusajja yali alwana amutaasiza ate enkeera embeera y'emu adduse ku kitundu gyagenze yatawaanyi kulunda mwekizayiro gyalaze okulunda wayirowooza nti afunye omulimu naye okufuna omulimu ng'oli amugamba nti ojja kunkolera omulimu guno emyaka nga 9 naye ne bw'onojjuze 10 tishi omusajja akulidde emyezi buzibu bwere naye training bannabi gyebayita so kitulaga nti buli muntu yenna anaabe anasobola okuguka obulungi ayoko byakola talina kuyita ku museetwe walina okubaawo akanyigo okuviira ddala mu kuzaalibwa kwe akaana tebaazadde eggulu oba okwosa eggulu kasuula munaakani mukasanduuke amazzi yolondera eyo tanuulu y'amazzi kakati byonna byagenza ayitamu byonna byonna naye era kyava ayitibwa omu kuba olwo lazimu agamba nti ab'enkizo ennyo abaayita mu bugubi Mungu amuyise alyoka asobole okwanganga ebizibu maaso eri kuba bw'aba tayise mu buzibu mutanuulu awo buli kyasanga eri akyekanga naye bw'abanga okulunda embuzi emyaka 10 kigambo kinene nnyo ngaate oli mpaka sigamba nti no ne olunda zizo ane bamwanga byakulya kubanga yali alundirira kyali kirala kufuna mukyala kati omuntu amaze okulunda emyaka 10 nakugamba obuzibu obuli mu mbuzi gitawaanya nnyo nnyo kati omuntu bw'agumiikiriza ku mbuzi n'atazza mbuzi abo nga yazikubyemu eriiso neyagiggyeko ejjembe bamugumiikiriza asobola okugumiikiriza bani adamu abantu eneesa yagala okufaanagalamu ddala mu ddeeno zidde eri mbu embuzi ekigiyisa embuzi mbu ebisolo bwe baabigira ebyo batandika obirunda mbu yeeno olwaginanga ebula anagayo eno mbuzi ebula era bw'ozita bwoti ebiriga byo bikoteka mutwe n'ebi naye eno ekwata eno waliyise endiga nti tozwa kitiibwa kino be kikulu nnyo n'endiga bwekityo y'embeera yaazo naye okubeera nti zikutama bukutami tekereza nti ate zimanyi gye ziraga baganda bagamba onaye okuteeka omutwe toza nti tumanyi gye raga ebimanyi ente ebimanyi gye zaalaze kakati tuzze tulaga bizibu bye Allah amuyise agenze ku lusozi nawe terwamubeera lwangu munga ayagala okuyiga era kira kimumusono tiyali musajja anoonye nnyo okwagala okuyiga kubanga nebyahingeri eri gye yayita yonna yonna sunnatul anbiya yenkola ya bannabbi n'abagoberezi baabwe abasika baabwe daiman okwagala okwongera ku byolina kugamba ate eno emisingi gy'eddiini y'obusiraamu okusoma minal mahdi ila lahdi kugamba nti omuntu tutandika okumusomesa ng'ali ku kibaya okutuusa bwetumwaziinira mu kutu byasooka okuwulira bibeere shahada okutuusa nga kale ng'afudde nga tumutadde mu kabbuli kale ng'agenda okufa byambinja bitwala naye era lakinu mautakum kugamba musajja agenda kutandika eri bulamu fetumukalaatira bw'otuuka eyo bombiriri kyekitegeeza onoagamba nti ng'ali bubi oba
noli era kuba kumutekateka kuba kumukalatira gendeeri konna kusomesa kakati okusoma awo nawona mubula mubona bona bona era abaganda baganti achawa ki achawa kuyiga achawa okubuli kulirwa oba achawa okumanya achawa kuulirwa dino nasweha kugamba okuwabulagana daiman bwe bugunjifu bw'omuntu omuntu atawuliriza aba muzibu nnyo naye nga tonna bakutuuka eyo take yafunye okugezesebwa kwe twerabira okwogerako naye n'okutuusa akati kukyakolaki baganda baffe mutake bagezeseddwa nnyo tusaba Allah subhanahu wataala abayise mu bigezo ebyo kubanga ate ebigezo sunnatu al khalq oba sunnatu annaasi yenkola ya katonda mu bantu be kwegamba buli wekituuka bakya ŋŋanga nga katonda abasobosesa okwaŋŋanga bwekibakize naye ngaati sagala kituyiteko obuyisi naffe twagala tugambe nti abafudde katonda abasaasire bawerera ddala emitwalo n'abafunye ebisago katonda abanguyize okusooka ate azisobozese n'okuddamu okuzimba kuba ezo disitulikiti omwenda ekkumi ekyazituuseeko kizibu okuzzaawo bya busuubuzi bya bulamu ate kyatuketeko mukiseera kya butiti kugamba byonna kigezo kigezo mu bigezo byonna zenteekateeka za Allah tomanyi mawaraawo bigenda kuddirira era bwogezaako okukitunuulira ebiri waraawo ofeeba tosobola kivuunula ate waliwo abantu abavuunula nti munga abakubye muswiba musiyo bwajja n'akuba ensi eba eyina ebikyamu byekola kituufu naye allathina idha aswabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ekitekiraga nti sunnatullah fi lardi wabashiri swabirin wamawulire ag'essanyu eri abagumiikiriza kwega nti obulamu bwe twajja okuwangalamubyebyo bwemanaga nti mwaba abagezeseddwa ate amawulire ag'essanyu gawe abasobola okugumiikiriza era watawasaw bilhaqi watawasaw bisaburi eyo kya bulijjo kati gwoba okivunula nti katonda ababonereza oyinza okuba omutuufu katonda abagezeseza oyinza okuba omutuufu naye oyina kapimaki weweyandibadde bano bakoze ekyenyo ekibakubisawo ekyoekyo ate nga aliwo abayinza babakola ebi yatugamba nti omusujja oba obulwadde mukafero lizunubi ti katonda ayinza okuleetera obulwadde naye nga akukendereza kuki mazambi kati oba kale nabo bantu ate si bantu si bamalayika nabo bantu twamaliriza ku mundi guli etwetunula nabi musa alayhi salaam nti yatuuka allah agenda mu amateeka yasooka n'amuddamu okusaba kwe nga tojja kundaba n'amuwa n'ekiraga nti tasobola era musa n'akitegeera mangu kubanga falamma afaq bwadde ngulu kala ini tuptu kugamba nti ekyo nkiviiddeko nsonyiwa n'okunsonyiwa kyakiddira kakati ekyaddirira n'addayo mu nteeko ku mulamwa ogwakoze ekyo kubanga yali katonda yamukozesa endagaano ojja kujja ofune bino na bino na bino kati bwe yatandika okwogera ne katonda kubanga yali atambula n'alaba ekitangaala na ye nga alowooza agenze ku muliro atambula mu ddungu kizikiza kati alaba ekitangaala n'agamba mukazi we omwana oba n'abaana ti musigale wano ŋende eri sikulwanga mbaleeterayo nfuna ekitangaala oba nembayitayo omuliro nemubugumabugumaku qal ya musa inni ala llah so bitandikirawo kwegamba naatuuse ku kigendererwa kakati azze okufuna obubaka kubanga eri yali ntandikwa kati azze okufuna ebinatambuza babanu israel empangala gye banawangaala n'amateeka gana bakolanko
kati naye agala alabe ku Mukama Katonda we era nga yetuukidde bwati matabaganu ddala nayagala anaabaga namulabyeko kati bw'amala okwetonda ekyo n'akimanya nti kyabadde kikyamu kye yasabye kaala ya Musa kalona ndamuddiramu n'amugamba ya Musa inni stafaituka ala nnasi birisalaati wa bikalaami mazima nze nkulondobye oba nkulondobye oba nkusiimye mu bantu abangi mu bitonde ebingi nenjogera naawe ate ne nkuwa n'obubaka inistafaituka ala nnasi nkusiimye ne nkulonda kuba okuva mu bantu abangi birisalaati obubaka bwange obikalaami fakhudh ma ataituka kati nyweze ebyo byenkuwadde wakun minashakiriina ate obeere mubeebaza Katonda okubeera nti akulonze mu bantu abangi mu bitonde mu bantu bangi ate nakutikka n'obubaka okugenda eri omutuusiza obubaka eri abaddu be wakatabna fil alwah min kulli shay'in embaawo ze twamuwa twaziwandiikako buli kintu kyonna ekigenda okukozesebwa abaanu isiraeri mawidhatan ebibuulirira omuntu by'ayinza okwegasa nabyo mu kufuna okubuulirirwa watafsiran okunnyonnyola likulli shay'in buli kintu kyonna nga kikoze ki kinnyonnyole bulungi fakhudha biquwa mugamba ebyo byekwateko butiribiri waamur qaumaka yakhudhu biahsaniha lagira abantu bo bekwate ku bisinga obulungi ono yabadde agamba nti ebisinga obulungi nti al azaimu duna rukhasi naye nze ate ekyo sikikkiriza kubanga al azaimu warukhasi nabbi agamba byonna bikolaki byonna byenkanankana sawa okozesezza kubanga rukhasi mukiseera kya mu kifo kya rukhsa rukhsa lwe rukusa orukusa mathalan ku mutambuze ayina orukusa lw'okugatta eswala n'okusala ku swala kati okusinziira kuona yesu abuni rahimahullah agamba nti ebisinga obulungi azaimu ate nga nabbi agamba katonda ayagala antuuta azaimu kama tuuta rukhasa okugamba nti azaimu nga bwe zikozesebwa n'olukusa nga welukozesebwa byonna kugamba olukusa welukozesebwa lwe luba lusinga obulungi waina katonda teyali lulaalise ayagala twanguyiza nze neewunya nnyo abo walimu abakulu ng'agenda emasaka oba ebutambala tusalira akabina kati yiwona ebutambala anti ayayinza okubanga entaputa y'olugendo motoka kati ntuwanguyiddwa tambudde bulungi ng'alaba kyangu talina kyawulidde singa byali bya bwangu nda butaba bwangu katonda kiyali badde ayogedde tibaneebwa mubanga mufunye obuzito kakali mukusiiba akkiriza abatambuze okusiibulukuka abatambuze bakkiriza okusiibulukuka kati gweoba ogamba nti lwa bwangu na buzito waliyo mu kikuuba abeetikka ensawo waliwo abali mu ttanuulu z'emigaati singa bwali buzibu abo baali badde basiibulukuka naye teyaba warukusa yayagala safari esafari gyaterabira kulimitinga bigero byayo wabula yagisirikira rahmatan bina kakati gwogamba nti zino kilomita entono bweziti aye tukozesa nannyonyi biribiri standard safari kale ogamba nti olukusa ndaleti byebaba batwala wabula ebisingamu ebisinga obulungi byebaba batwalamu anti ageza kuvunula nti waamur qaumaka yakhudhu biahsaniha ebisinga obulungi kati ffe tukireke nga kiri open nti ebisinga obulungi mu mateeka ekiseera musajja lesafari siwulukuka oba sala kuswala
kubanga ayagala azaimu huwa rukhasa hubiyo nubi kwa zisa. Tuayagala kumudiza bie, bie, olabaga manti umutu wakuba kabaka wami, wabako zibu. Kati katunda akuwade rukhasa. Kugama ti nsekerwe wanunaka ni sija tebikole ebyo kugama abantu abashada denyo beba bagala tubere kwaza imutoka lwaki tukukosa eyalali kaza imuye eyalali kane rukhasu aza imbye byalali ke byabuli jjo emanyidwa nti eswala tano mu kisera kyazo mu ki rukhasu kwe kubera nge eswala tano zino tuzisala kone zibera bbiri ate tuzigata no zigata zigata Rukhas biye bisera biyalalika okuzikola ki okuzigatta n'okuzisalako gwe boyagala okwefuula munna ddiini ennyo atazigatta era atasalako obeera offside n'eddiini oba oyinza gitamya abantu yuridu llahu bikum lyusira wala yuridu bikum lusira Kwa yali ayogera eri kunankani kusibuluka mu lamanzaani Katonda abaagaliza bwangu tabaagaliza buzito naye ate saagala oli akirowooze nti ate ye illa Katonda gye yagendera mu kubanga al illa ekigendererwa taduru maa al hukum inidama wa wujuda ye abawali mbagenda okugitahada abakanenula munususu mu ayezo ala illa boba gamba safari so sibu zibu wao botogera kuzo ya gancho okubagana ate ruyo gana obusibu ate kati ogogera ko ne aya bwe yali agisanda ganga ayogera lwacha alali sebino ne nga si illa bya ukana ne ebyo bwe muri ba mu eri mu busuli na kimu bibuza seka Abubakari ne ke tugenderera nti wa amru ahlaka ياخذ بأحسنها متيكا كغامبا أحسنها أغاسينغو كوانغويرا ندوزا أغاسينغو كوانغويرا نبي أينا واغامبي لانتي دعوني ما أمرتكم تيموند كن يبوينب انجيريو نجيمبا مبالا جد إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم انتي أبابا سوكاو بافنو بزيبو olw'okwa ukana ku biragiro bya bannabbi byabwe n'ebibuuzo ebingi kuba Katonda alina era nabbi aga Katonda alina bye yayogera bye yanaswako bye yayogera alina ne bye yasirikira n'atabikoonako rahmatan bikum tusaasira kakati gwe bw'ogenda obinoonya eyo buli kimu okigyeyo ng'oleeta obuzibu kati nabbi agamba فَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ وَبِأَمْرٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَيَبَانَ بَلَغِدَّ إِكِنْتُ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ كَتِجُكِرَ بَلِي أَبَا بَبَنُو قُرَيْظَ بَبَغَمُ غَنَ بَنُو قُرَيْظَ نَبِيَ أَبَغَمَ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمُتَوَكِّلًا كَتُونَ نَنَقُلُ إِنْكُمُ فَلَا يُصَلِّيَنَّ الْعَصْرَ إِلَّا فِي بَنِي قُرَيْظَ بَنِي بَانْغُوا بَانُو Watu kama kubwa neba kaya na bonna bwe yatuuka eri n'abagamba mwenna swa kwega buli omu engeri gye yakitegedde swa tewali gwe yagamba nti mwe mwakoze bubi so nga buli bali abasaalira eri mu Banu Quraidha baawa birabana abasaalidde mu kkubo naye nabagamba nti kwegamba nti istimbat ebintu Katonda nga bw'aba abalagidde leka kwewali kwe kwetu mako byotajja kusobola ate bwo byetu mako byikuwangula ne kulema nolwekyo wa amur ahlaka wa amur qaumaka yakhudhu bi ahsaniha waliman sabara era kize waliman sabara eri buliyo nayo nagumikiriza wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur ebyo biri mu bigambo ebyenkizo kwega nti omuntu bwagumiikiriza ate n'asonyiwa inna dhalika ekimu ku ebyo oba okusonyiwa oba okugumiikiriza n'okusonyiwa kiri mu bigambo ebikulu ennyo mu ddiini yaffe kandi agamba
njia ebigambo byange n'obubonero bwange antu gamba al-ayat al-kauniya wal-ayat tanziliya waliwo ebyokuyiga ebiva mu al-ayat al-kauniya obubonero ebyokuyiga byetujja mu biri mu nsi bitulaba katinga byabadde ettake ebula abantu kugamba abantu basobola okuddirika okuzimba ebizimbe ebiwanvu byebaita natuhatu sahabi ebitomera ebire tekiwonya ki tekiwonya tekiwonya bizibu ebizibu katonda waba byagalidde abireeta nekibanga kitanyizimbe kitabaddeyo oba walabye Robert y'omukulembeze omu emukuuma eya miliyoni omusanvu tayibu nga olwo nabona ng'obukumi bwa katonda bwabwerabidde kigwa miliyoni musanvu naye ng'obukumi bwa katonda wasalirawo okujjamu ekyo kisigala tekirina makulu nolwekyo saaswifin ayat katonda agamba nti ebyokuyiga ebiva oba ebigambo byange ebiva mu Tawulaati ne mu Injiri mu Kulaani n'obubonero obwo obuli mu nsi obuyigiriza buli muntu yonna nti enjuba omwezi enkuba omusana musisi ebifaanana bwe bityo katonda agamba saaswifin ayati saasirifan ayati naye tulina aya gyetubuusa egamba waliman sabara wagafara inna dhalika min azmi lumuri kati nagamba saurikum dara alfasikin nja kubalaga nja kubalaga ekinaatuuka ku boonoonyi oba obuddo bwa boonoonyi ebyo ga nti kaifa akfarat aminhum wadamau lfisk mitabaru kugamba bino bidda ku banu israil oba abantu ba firawuna ayatu tisa obubonero mwenda n'engeri gye bayavuwalwamu balyoke bagambe musa nti tuyambe bw'onookola bw'oti tujja kukkiriza bwe yamala kwega nti katonda nja kugezaako mbalage obuddo bwaki bwa boonoonyi kati bwe yamala n'agamba naye ate awamu n'okubeera nja kubalaga naye sa asrifu an ayati biryo ebyamagero obubonero n'ebyokuyiga ebiva mu omusaayi ebikere ebiki aboonoonyi tebajja kubiganyu tebajja kubitwala ng'ensonga bya bulijjo kyovola bamugamba nti bitujirewo byavala nga nti ebyo dogolyogamba nti saasirifan ayati aboonoonyi abajemera amateeka ga Katonda bino tebabifunamu mu bwimpimpi nti bo tebasobola kufunamu kyakuyiga saasirifan ayati obubonero bwange oba ebyokuyiga byange omuntu byali badde bw'atunuulira ensi yonna ensi yonna bwekitunuulira ayatullah byonna mulimu ebyokuyiga naddala kakati ng'oyo musisi gwolowooza beyakubye abe Spain abawa bayinza okuba abalina amagezi bayinza okutebuulira ate bagamba nti ensolo zo zabirabirawo zibiraba sonami byonna ebyo byomu nyanja zente n'ensonso netesobola te kukubuulira nakugamba nti babiraba naye tebasobola biziiza musisi oyo bamulaba naye tebasobola okulaga amaanyi gamu bamulaba naye tebasobola kumuziiza kati saasirifan ayati alathina yatakabbaruna fi lardi bighairi lhaqi abo abeekuluntaza mu nsi mu ngeri etali ntuufu bo nja kubajjako ebyo ne bwaleeta ebifaanana bitya tebasobola tebaganyulwamu wa iyarau kulla aya la yuminu biha ne balaba ekyokuyiga kyonna oba akabonero konna tebayinza kukkiriza
وإيا لو سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا نبالا بيشينتو تشينزو كباتو وسا إلي أوبرون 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 توفو تبا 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 وإيا لو سبيل الغي يعتبر نبالا بيشينتو بي يتخذوه سبيلا ليبا غوبيري سلام تبدي كوري program كوري مبوز ما قرآن اشتيوا تومنا مكتن تجا كودا توفاو منافي سيغانافي